Awo olwatuuka nga Namunungu anoonya waakubeera. Yali akyanoonya nga bw'atambula n'asanga bawamisota abaali batebenkedde entende mu mpuku yaabwe n'abeegayirira bamuwe obubudamo. Bawamisota tebaali babi ne bamukwatirwa ekisa ne bamusenza. Namunungu bwe yatuuka mu mpuku y'abawamisota ng'ayagaagala n'atandika okukooza abawamisota akajiri. Yabafumisanga amaggwa ga agamuli ku mubiri gwe wamma bawamisota ne beetamwa. Bawamisota baatuuka n'okwebuuza nti ye omusajja twakkiririza ki okumusenza. Baalaba tebakyalina bwekyusizo ne basalawo kubimusibira ku nnyondo anti ow'ebbango bw'otomuwemukira teweebikka. Era bwe batyo kye bava bamugamba nti munnaffe tuviire kubanga otubuzizza emirembe. Naye kuno kwali kumala biseera nga muziba alingiza oba oli asiikira enkoko ebinyeebwa ng'ate n'ebibisi ebirya sinakindi ng'eyakulembeza amalibu asooza. Anti bawamisota olwagamba Namunungu okubaviira n'abaddamu nti nze siva wano kubanga n'obulungi walungi bulala. Kale bammwe munneetamiddwa munviire munoonye gye mudda. N'obusosoze muli basosoze temwagala kubeera na bannammwe. Omwami yayogera ng'ebyo nga n'obugera akuba. Anti baalugera dda nti gw'owonye eggere y'alikusambya. Bawamisota baalaba Namunungu abalemedde ku mabega nga bamuvaako bukumbu enkuyege bwe zaava ku ggi. Bw'atyo ng'atandika kubayonsa nnaku butaaba. Nange awo we nnalabira. Munnange tusaanye okwegendereza ennyo bannaffe be tusembeza mu bulamu bwaffe kuba oluusi banditufuukira akayinja mu ngatto kuba ffenna tetuli balungi. Kwagaliza birungi byereere akume atakuumira mpeera.